Sanitation kyekikubanga saani eguba musana. Sanitation bwe buyonjo. Yanteredde obupiira bwenze mu mpale nze mbumwoleze. Mama Pretty. Nyamba okolera ekintu eki? Kwate kuba ogende mu bakazi bo. Leero lwokka ekya mukazi wange ajja. Yo obaye kyatuze ku kyamagero. Ono mukwano gwo. Mukazi yamugobye mu nnyumba. Mu nnyumba gy'asasula. Munnange olwaleero omukisa gunkutte nga nze nfuluma mu kibiina kyaffe eky'abamazzi. Akasente kano okampeera ab'ewaka. Mama, Daddy yalaga. Kadi yagendako mu kyalo. Ewa jjajja. Agenda wa jjajja. The customer you're trying to reach is not available. Mu kifo ky'okulivalizinga ebitabo oli wanene oli ku simu oli mu kinyiganyiga. Mbadde nkubira Daddy wange. Mbanga ngadde ne Madamu Nalweyiso. N'omwaka gusobola okuwera olina okuguma ku kyoyagala. Akakuba Webale kwetikka. Fumbi emyaka tojja kulemwa maka. Waliwo ebintu nga tebibangawo tobirabangako obadde tobiwulirangako. Hasene ku sanitation. Sanitation? Hey. Sanitation kyekikubanga saani eguba musana. Sanitation bwe buyonjo. Bwe buyonjo? Hey. Kati gwe ng'oli muyonjo? Hey. Oli muyonjo gwe? Kirabe nga jjo wabadde ozannyira mu nfuufu. Daddy nagambye sanitation bwe buyonjo. We'll be back, my girl. Thank you, mommy. Sit down, mommy. Neba naye tata Pretty era amenvumuza mugalya ne muwala wo mu kkubo. Ayi gwe oyagala enjala etuttiraawo. Naye si birungi byokutambula ngulya tata Pretty. Twe tubadde tutambudde tutudde. Kosi mwagula entambula. Mutambula mutudde mulinga balonzi. Tutambula tutudde. Mwana gwo tukubye endodo mpaka kiro paka nina okunona engatto ewa Mama Pretty. Enkya ninayo omukolo. Tuzanyeyo kano kokka. Alina okukuba ompulire. Ojina emikaga gyenkuba. Baba kano ke kasemba. Anti nenda soka. Aliotya? Jendi. Oliotya? Zendi, mwana wange njagala kusabako ku ngatto zo. Tokyenikolera. Nina ekyo omukolo. Taasa. Kale kankuyiza. Nalweyiso. Yale ko kyamagero. Kale nawe gyebale. Kale sebo. Niteeyo. Yetuli. Tuli mutya. Naffe gye tuli mpola mpola. Akana kaffe kaliwo. Yebase. Kale muyenza. Kale musenge. Kale naisula bulungi. Pretty. Yes, mommy. Nange tunagenda kusomera obudde nga bugenze. Genda olete bbaako.
Auntie. wabula kyamagero okwata obudde Nze munnaye nze bwentyo. Kakiga watuuse dda? Natuuse dda obudde oluwa. Olose naani ebidomola Baleeta AZHR kasitoma amazige. Newandiza ebidomola n'obyoza bikyafu. Oyo kyamagero ajja kutwalako bakasitoma. Kuso gwange teguwaba. Kale obudde oli mu bakyala bali abali waggulu mu mmere. Abo nabagoba. Mama Preach. Wangi taata Pretty okomyewo? Komyewo gy'oli. Gyendi munnange kulikayo. Mbuddeyo munnange. Kigenze gitya naye leero ng'oluddeyo. Nakutegekedde n'emmere gy'osingira ddala okwagala. Layira amazima. Leero nakufumbidde emmere gy'osingira ddala okuwoomerwa mu nsi. Munnange no siruddeeyo. Mukyala wa saaluuni oyo ankimisizza amazzi. Abadde ne bakasitoma bangi. Naye kulikayo. Kasita okomyewo. Buddeyo. Mukazi ankimisizza. Nkimya ebidomola 40. Wangi. Naye bane nakufumbidde ekijanjaalo. Obakasa. Nakufumbidde ekijanjaalo kiri ekyebanda kyennyini. Kireete tukirye. Nfafaagane nakyo. Nayo kijja kumpulira. Kyamagero tasobola twala bakasitoma abange. Abantu bamwagala muntu w'abantu. Nange eri muntu w'abantu. Ale sebo. Ne mwana gwe nokomawo ne kupate n'otaŋŋamba. badde naakadda. Anyway byo byatambudde bitya? Binyumye naye tebadde baakwetega. Wabula mwana gwe simaye egyo emize gy'ogenda giteeka. Kuba n'okusaba tokyagala kusaba kati wulira mbu teweeteze bulungi. Wabula mirembe n'ebintu bye bya chachi bannaaye. Kuba ku kyaki bakwebuuza bakumbuuza mukwano gwo ali luddawa. Kati tugendayo ffenna ku Sande. Osabeko. N'ezo embeera zijja kuvaamu nze sizaagalira ddala naawe. Kale n'alaba. Amazzi oba mwabaaki. Kati abadde okola ki okuleeta amazzi? Kati nga ogakwata n'ogateekawo mba sigenda gasanga. Waŋŋamba otoli ositeekawo mazzi. N'amazzi amazzi mwabaaki. Kwata amazzi gange ogateekaawo. Ompisa mukopi tizisaba kuba kasenduko. Oba gwozirekawo nodda edda n'ozinono oba ne zisula ngenda kusenguka. Kachiga. Bwana Gaibole. Kyasomba. Bale kyabayisaayisamu wano. Nange mbawa nalweyisa omutwalira amazzi naye embeera gyampisizaamu si nnungi. Nalweyisa oyo nga muzibu. Mubanja omutwalo gwange gumu n'ekitundu. Leeta yala kumpasira nga mbajja nkawungeezi jankumaca yansobedde. Era nze nkomye leero musaavinga. Naye tetwekobana ne tumugobayo omukazi lumu. Twekobaani nze mugobye. Era kuba Lukasi ha kyamagero. Kakyamagero tujakagamba.
nange nakirowoozaako naye neŋŋamba kasooka ensirike ng'omukazi we nanga ntamye tumugobere ddala nange bwe ndaba kyetulina okukola naye kamalo genda n'okusena ku kaluta kasembayo naye tujja kwogera tulabe kale muganda wange Defense. Hello. Karibu bannange nga nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okusanga. Bannaye tulirako wano katebe kaako. Bigenda bitya? Bigenda bulungi. Anti wajjidde mbadde nva kwogerako ne Nalweyiso ono ku ssimu. Nga mugambako ku bintu by'okujja ku kyaki okusaba kuba ndabira ddala takyayagala kukola ki. Kusaba ate ku kyaki bamumbuuza jjukira mukwano gwange. Buli omu amubuuza nze. Nalweyiso yafunako obuzibu emabegako ne bbaawe ne butusumbuwa ffenna ng'akakiiko. Naye anyway si ensonga enkulu ebadde ndeese. Ensonga enkulu ebadde ndeese badde nkuleetedde Bayibuli eno. Engeri gye nategeera nti Bayibuli yo wali wagireka ku kyaki. Ne ngamba kankuleetere ku eno osomesomeko. Banaye Mukama yeebazibwe Defense neyanziza nnyo neyanze bannange. Mbadde siina namwe nsabira ne Mukama ono mulungi bannange. Ze mbeera ze. Bannange. My pretty. Why madam Nalweyiso? Nsanyusa okulaba. Nange okusanga n'enkondo. My pretty enkuba ng'egenda ttonnya. Ate enkuba egenda ttonnya naawe nkola bulijjo. Nekwata naye neetatola. Naye mukazi gwe. Tulakunyumyemu tesooka ombuulire. Oyagala olugambo. Emikolo gyanyumye. Ekyova omanya. Twanyumiddwa. Mukuliko eyo. Twavudde mukwano. Wangi. Nemutulyako emmere? Naffe byatuguddeko ku last minute. Yadde okuntemyako nze kyaliwo. Byatuguddeko kasembayo naye kyokka bulijjo sigamba. Kyokka nsanze naye ngenda kwoza wano ngoye omanyi kano akaana ka politika egujja. Ddala engoye zonna yekazigubiza. Abantu bange bano beegumya naye siinaawo sabbuuni kamale okuvaako wano ku dduuka. Mama Pretty enkuba yiyo kandeke zino engato bannaye ng'eyo. Nkomawo mangu naawe ngenda wano ku dduuka just ndeeta sabbuuni yekka wano. Naye enkuba. Naye ze banaye neebaza Katonda yampa omwana. Omusajja wange sirina kyemwogerako atulabirira bulungi. Kafeezi k'omwana afuba okulaba nga akawaayo mu musajja nga bazibu mukama. Kale olaba wange yadde talina nnyo. Naye era at least akolaga kirala. Wandize mu bufumbo. Nze nkubuulira muganda. Kiki kino? Banaye ono omusajja nga amanyiira. Yanteredde obupiira bwenze mu mpale nze mbumwoleze. Kiki kino? Yatandika naamwe nze n'omusajja banaye kyembadde simuteebereza nabo. Musajja nga bamanyiira. Bintu bibi naye. Naye nze omusajja mmanyidde. Agannyaawo agenda kumpulira olwaleero kamala omukubira essimu ambuulire. Yatandise ddi obwenzi wano. Mukwano tuve mukulera engalo ensiga tyakatubagano olwalina siga sangwe atakola odolyawa. Mukwano tuve mukulera engalo ensiga tyakatubagano olwalina siga sangwe atakola odolyawa. Mwevuma bagaga nti ne bakusanga mukubuta kutwala nanana. Ibula. Chamagiro. Sebo. Agawate chamagiro muganda wange. Gendi. Ng'obuzi chamagiro. Nokuba leero. Lwabuko. Era olaba kana akaluutu. Ke kasembayo. Kana akaluutu ke kasembayo. Leero kikubye chamagiro sikulimba. Amazima kuwulire. Amazima kuwulire. Ngeze nenkuyitako wali eri ng'oli
Oli mu budduuka ne ngamba abo bonna kati obakubye. Ekyo nkikubye olwaleero. Nkikubye. Babisima. Nafuna ekikazi kya saaluuni ekyo. Ekinkola. Oh! Mama Pretty. Mama Pretty. Nyamba nkolera ekintu eki kwate kuba ogende mu bakazi bo. Nviira kwate kuba oddeyo mu bakazi bo. Mama Pretty. Mama Pretty. Ibula muganda wange gy'oli. Mbadde nsaba kujjako keeyo kusulako keeyo. Kale ssebo neeyanziza. Muganda wange Ibula. Wanji waba. Oh, Chamagero. Wanji. Ate buzibu ki bw'ofunye? Why? Na mukazi yeekyanze waka eyo. Mukazi yeekyanze alina ebigambo bya ŋŋamba. Mbadde mbakazi nkwana sibitegeera. Oba ŋŋambo z'abakazi ku mizigo kwabeera. Simanyi. Jangu twebake, jangu tuyingire. Mama Pretty. Sebo nyamba nkolera ekintu eki kimukwate kubo ddeyo gy'ova. Ddeyo gy'ova oyinza otya okwate kubo n'ojja waneno n'okwekaza weekaza. N'oddira obupiira wo wamaze okukozesa n'obuteeka mu ngoye ze nze nzooze oba abadde obuteekamu ze mbukooleze. Naye musajja gwe ng'omanyira bannange. Ebbanga lyenkubeereddewo mu buli mbeera yonna n'eŋŋuma ekyo ky'onsasuddemu. Musajja gwe bane nga toli mwangu. Bane abasajja mumanyira. Kwate kubo nviira otherwise ngenda kwata ebyange nkuviire. Nviira ngenda kwata omwana wange n'ebyange nkuviire. Mama Pretty. Mama Pretty.
Kyamagero muganda wange kiki ng'olinga ali mbirowoozo. Sinafunyemu kiro kiwanvu. Bwe nkumanyi kuba wafuna omugole teweewummuza. Jangu tukole leviveeko jangu tukole. Naraiso abula mirembe yingira. Oh. Abula wenjiriye. Abula nsasira nzo njireko. Bannange naye mwana gwe wabaaki nga tokyajja ku kyaki kusaba. Bannayembera n'ebyokola buli Sande weewube genda weewube komawo mba n'ebyokola mukwano mba n'ebyokola naye gwe maama kyoba omanyi ekiri ewa Kyamagero ne Mama Pretty kitokota genda wa Mama Pretty okumutwalira engatto nga Mama Pretty tasanga kondomu enkose mu ngoye za Kyamagero nawulidde nga ntidde ne neewuunya ne ngamba kati kana akasajja eno keefuula birala eri keefuula birala n'okalaba nga kakkakkamu konna keefuula bikatali kumbe kenzi bali nno konko gwe nawulidde nga ntidde. Naye mwana gwe Naraiso Kyamagero ne mukyala we bakwano bo lwaki tobatuuza ne mwogerako n'obabuulirira? Bannaaye bali bantu bakulu basobola okwetuuza ne boogera ebintu byabwe nze alina okubatuuza. Nze mbadde nzize kugamba ku byakusaba kusaana ensaba ojje tugende tusabe waliyo saaviisi. N'alaba bwe siibeere bizi ojja kujja nze nkimanyi kenziza ojja kujja bwe mbadde nzize okukugamba. Kale beera mukwano tuve mu kuleera engalo ensi kati akatubagano olwalina sikasawe atakola odolyawa mukwano tuve mu kuleera engalo ensi kati akatubagano olwalina sikasawe atakola odolyawa mwevuma bagaga nti ne bwakusanga mukubo takutwala nanana naye yakola n'amaanyi nawe fuba kukola olabe ng'omutuukako nananana nalalala lalalala lalalala tukole. Hello. Mama Pretty wasuza otya? Gendi bwenti mwana gwe. Byagenze bitya? Nze wabula nze namugobye. Sobola kumalako na musajja ali bw'atyo wamma. Bannaaye. Nze byampitiriddeko n'envawo nga ndaba sigenda bisobola. Nze siri ku musajja bw'atyo si bwe yali. Naye nze emize gye yatandise sijja gisobola. Kale onoyitirako eno oba nze nzije? Kanzije bambi tutawaana kanzije. Kale ngenda bankulinze. Ngenda kujjayo enkya. Madam Naraiso. Kyamagero. Nsanyusa okulaba. Kale. Obulamu butyo. Ate kuzibula. Mukwano gwo tagambanga. Naye mukyala wange yeekyanga. Tuuke waka nga musunguwavu yasanga obupiira mu ngoye zange. Mukyala nengezaako munnyonnyola. Yagaana. Kabizibu. Era n'ekisinza okundeeta waliwo akasente kenzize nako badde nsaba nkakuwe okabampeere.
kubanga saagala kulaba famire yange nga babonaabona nga bayita mu mbeera embi. N'ekirala mbadde nsaba oyogereko ne mukwano gwo. Mampiti, oli otya? Ndi bwendi. Bigenda bitya? Bayo bito tebirina lugendo. Mbadde awo nno ndowoozaamu. Mampiti omusajja wandi mwesonyi. Notandika obulamu bwo. Mampiti osobola okwebeezaawo. Basinga omaaga bangi nze tondaba siriiwo. Osobola okwebeezaawo ate nga ne kawalako kasoma. Osobola okubeerawo n'obeera mu bulamu bwo nga weemalirira mu buli kimu. Abasajja bazibu akulaga kirala n'akola kirala. Osobola okubeererawo Mama Pretty. Nsobola n'okufunirayo wano eno ka bizinesi n'okatandika. N'oba ng'osobola okulabirira muwalawo. Okay. Ngenda kukirowoozaako. Naye munnange era nga w'omanyi. Ali namanyi yange wakabandikira kasente. Bakambeeramu ng'omukyalo oluusi ez'akameeza nga nange kwe nfuna ng'omukyalo. N'essaawa zino kampeddeko. Badde nkusaba oba olina kuyinza okunjiyizaayo ntaase siri bulungi ekeeyo. Tewali buzibu Mama Pretty. Ngenda kukuyiiyiza. Naye kirowoozeeko kye nkugamba. Mama Pretty abasajja beesonyiwa, abasajja balumya emitwe. Osobola okubeerawo n'oliisa muwalawo nga temujjula. Mama Pretty kye nkugamba kirowoozeeko. Nkitegeeza. Osobola okwebeererawo. Nze nkubuulira vva mu eri eby'omuzannyo. Kati akasente kano munnange kabadde k'abakazi ba kibiina. Nkuyiyirizanga munnange. Naye nga Mama Pretty ebyo by'olimu biveeko. Biveeko osobola okwebeezaawo ne kawalako ne kabeerawo bulungi. Kale mukyala munnange neyanzanyo neyanzeke bale kuntaasa. Kale naye nga kirowoozeeko. Kale kyenkugambye. Tamagera omwana. Kwadde olwaleero lwokka. Enkya mukazi wange ajja.
Nenga dati tatuka Chamagiro. Ibula nakunnyonnyola omukyala yeekyanga bwekyanzi. Ibula nze omanyi mbeera mirimo gyange, eby'abakazi sibiriimu. Nagezaako omunnyonnyola omukyala yagaana. Budde bugenze. Yatudde munda twebaka. Choka pete ebitabeera olayo bisoma ku makya gati. Maama enviiri zino nga ziyulala. Waliwo nti dadi alina kutwala mu saaluuni kusaala. Ku saaluuni munnange tetwasobola akasente kaabula. Naye mani dadi yalagawo. Dadi yagendako mu kyalo. Ewa jjajja. Yagenda wa jjajja. Kyakomawo. Dadi yagendako nawe enkya. Mani next week tugenda kola bibuuzo. Bya wiiki ejja kale tujja kikolako. Naye ate negenda ku ssomero kuba obudde bugenze. Pretty. Soko je sweat ogerani. Oye mkazi dangu wa mazio kati chagala sasula. Wana nawo baddo chiwasi kiri wacho. Kinene kile chawo wakuru. Kinene da. Echo. Kitala sasula. Yo omaisha tusiku cha magero. Ono mukwano go. Mukazi yamugobye mu nyumba. Mu nyumba gya sasula. Neze nabeeranze. Toswade giteka mu ekigere gogo bani. Godi sasula. Mcheja na bamugoba mu nyumba gya sasula. Ye mani yakoze kwe. Mani yakuya fumo. Manager yalese. Yali nda utakubasa. Ula wampa magezi nenjivaamu. Eyo nayo timu. Sikubi babwerere. Eyo nayo timu. Uganda wange. Eyo ina manager yalese. Yali nda utakubasa. Chamagero muganda wange. Kina twawulidde waggulu. Amukaza go bacha mu nyumba. Boy no musajja. Bwana isimaina kumanye. Tosobola kewa ne dakika biri mnongama musime kugobye mu nyumba ng'otandikira waswaziza nnyo musajja nagoba mu nyumba wanaye musajja wange simaina kumanye ng'otandika otya kyamagera bufulume ennyumba eyange gye nsasula yatuswazizza nnyo. Hello. Madam Naroiso. Kati akasimu kano badde mbuuza. Tiwayogeddeko ne mukyala wange. Chamagero omukazi nga akyali musunguwavu. Nayogeddeko naye omukazi alina obusungu bungi. Twetaaga omuwaamuko ebbanga kkakkane ndowooza nga wiikisi 2. Naye eryo bbanga nga ddene. Ebbanga ddyo ddene naye ate twetaaga omuwa obudde yerowooze. Bbanga nga ddene Madam Naroiso. N'omwaka gusobola okuwera olina okuguma ku kyoyagala. Kale kaŋŋumiikirize. Neeyanziza nnyo nnyabo. Chamagero. Kiki? Nakuzo sikyakutegeera. Buzibu ki? Andibu ndyoke. Sina buzibu. Sina. Nakuzo sikyakutegeera. Luno olugendo jaddu tambula. Luno olugendo jaddu wangula. Luno olugendo jaddu tambula.
kidduuka gyebaleko. Kale Mapriti naawe gyebale nnyabo. Kale. Mbadde njagala ku muceere kiro ya mmeka? Supa oba kayiso? Mbadde njagala gwa supa. Ya 15. Ate obusera? Obusera bw'okubikya. Kakati zeekenda. Ekenda. Kiro y'obusera n'ekiro y'omuceere. Naye mbadde ndeeseeko 3,000. 3,000? Balansi nja muleeta. Mapriti nsaba kasente kange kandeetere mangu laba n'akatandika. Ngenda kaleeta ankidduuka tonnerabikira. Kale nnyo. Kyamagero. Madamu Naloiso. Nga nsanyusa okulaba. Akusanga. Muli muti eyo? Gye tuli. Emirimu bwe gityo. bwe bulungi. Muli muti eyo? Gye tuli mpola. Munnange olwaleero omukisa gunkutte nga nze nfuluma mu kibiina kyaffe eky'abamazzi. Kakati mbadde njagala Madamu Naloiso. Akasente kano okampeera ab'ewaka. Kampere mukyala wange munnaye. Keyanza nnyo. Kale. Tebale kufaayo. Kale. Tebale kubeera musajja mulungi. Munnaye nze mukyala wange bwe bulamu bwange. Keyanza bambi. Kale. Kasajja ako kazibu. Kasajja kazibu. Kwata nawe okugulemu. Kasajja kazibu abantu bonna kabawadde amazzi. Kasajja ako. Omukazi newe yagenda kagoba mu nnyumba. Yali mutuufu bannange. Naye muntu w'abantu ampulira omugongo. Muntu w'abantu munnaaye. Kigambo ekyo wakintamizza. Kasajja ako munna tukegendereze. Kigambo ekyo wakintamizza. Wedandi eyo bakazi bali bonna basaalunda baaki bonna abawedde amazzi. Kasajja naye bagenda kagoba mu nnyumba. Tugenda yita wanene teka kakiga. Ate eriruwa atakagola luzzi. Bannaye tewali kusena amazzi. Nga ndi gomanyi nga bangi abatagogora. Ako kasajja kako kakyamagera akaka. Ate alina bakasoma abangi yamanyi agenda akasene ku ttaafu. Luli agenda kubba kiri ekikazi. N'ekikazi kiwali atakagola luzzi. Amajja awo goli wano. Gojja sena. Atakagola luzzi. Naye mpulira nkooye kasajja ko nako kandize ne kagogola kakyamagero. Ojja kayita. Tukalinde waneno. Ate woza tugenda kubaawo leero. Atakagola luzzi. Mpulira nkooye. Atakagola luzzi. Tewali kusena amazzi. Ojja kegambira kakyamagera kalugezigezi. Nze sikatya n'okakuba nja kakuba. Oh my God. You're smart. This year, njagala weesimbe kuba head girl because you're very, very smart. Lemon. Dadi akomawo. Wangwali wangamba nti akomawo. Naye simulaba kati ne kyatwala na sente kusomero. Kakati olaba my daughter nkukakasa ku mulundi guno. Dadi wo enkya agenda kukomawo.
genda letere bbaga eyo tuyaba beekyayo naletadde. Ibula muganda wange. Tabagero kazi wange yazze. Weeyere. Mwana ono Pretty gwe mpitanga asiri saakula. Gwe okola ki ku simu yange saakugaana okunyigaanyiga essimu yange? Mu kifo ky'okulivayizinga ebitabo oli wanene oli ku simu oli mu kinyigaanyiga. Mbadde nkubira dadi wange. Ng'omukubira omugamba ki? Nze mpitaako ogende mangu weebake. Buno obudde bagambye nti no bwakubira dadi wo. I'm looking for you, I'm searching for you, my baby, oh my darling, I'm looking for you. Anti Chamagera. Oyinayo amawulire gonna. Nafunyeeko ku mawulire go. Okyayitirawo ko eggulo nkunnyonnyole. Eggulo kale nnyabo nja kuyita ennyabo. Chamagera okomyewo? Komyewo anti. Nakwagala kati nti kimwe okwato. Nze no mbadde manyi nduddeyo. Obudde weewe nnyini. Anti mpaayo kulizirya swawo. Chamagera. Ate wabadde. Alois. Nagudde mbatemu bankubye.
bankubye n'eggaali yange ne bagitwala. Nga kibi. Naye Nalweyiso, lwaki tombuulira musajja akyankalanya maka gange? Nagamba ebintu biwanvu. Bwempaayo ekiro kimu osule wano nkunnyonnyola. Ate kati byawanvu y'omusajja yamukoledde ne bizinesi. Naye Nalweyiso, okimanyi oli mukwano gwa mukyala wange. Sisobola kujja n'ensula wano. Sisobola. Mama Puliti n'otankubira wadde kasimu. Nange maama. N'omukubira kasimu kyokka osanze nina gye ndaga. Nina emikolo ku kereziya eyo kyokka njagala genda naye kale kasitozi nsanyusa okukulaba. Nange okusanga maama. Eyanzanyo okukugamba. Eradde nnyo mwana wange. Eradde maama. Wasiibye otya munnange? Nga mumbuziiko nnyo. Tuvaayo maama, naye munnange maama, ensonga endeese. Nina embeera etagenda bulungi ewaka eyo. Mu kusooka nali natya okukikugamba nga ndowooza oba oli awo eneetereera. Naye embeera yeyongera kubeera mbi. Munnange maama mutabani we yatandika obwenzi. Olunaku lumu nali ndi mu kwoza ngoye. Nsanga obupiira obukozese mu mpale ye. Bwe namunenyaako ng'era omuntu yasalawo obutakomawo waka. Maama tetukyayina kyakulya. Tetukyayina yadde omwana kati bamugoba fiizi. Babanja fiizi ku ssomero. Obudde buno n'akabadde katubeezaawo. Nina mukwano gwange bamuyita Nalweyiso. Yabadde ng'atuwa kasente ng'oluusi ampola. Ne kannyambako. Naye ngenza okulaba nga munnange sigenda kumalako ne ŋŋamba mutabani wo kankole ki. Nga mmuteera maama asazeewo njawukane naye. Nze mpulira nga embeera enkoze eki. Embeera ennyinze maama. Kyamagero ono wange nga namukulizaamu eddiini saamukuza bwentyo. Nange maama. Abaana bakyuka ky'oba omanyi. Namukulizaamu eddiini. Era ndowooza naamukubira akasimu ne mmutuuza ne mmubuulirirako. Kubanga bw'atyo si bwe yali. Nze ondaba wano nfumbye wano emyaka 40.
Kyamagera abadde atulaba entambula gye tubadde tutambulamu ne taata we. Nnaku eno taata we n'avaawo. Naye nga tubadde tutambula bulungi ne taata we. Naye nja kumuyita mubuulireko, nja kumukubira ssimu ajje twogereko naye. Ye banne Kapuliti kazzukulu kange ko kali katya? Kapuliti maama, kyoba omanya nti gyekali kali bulungi. Kaleete mu holiday. Kabeere wano katiguke kuba ne munne wa Kyamagero. Akake we kaliwa. Bazanye badde eno badde eri bwe tugenda ku kyaki beeyagaleko. Ngenda kaleeta maama kajje kabeerewokko. Trying to reach is not available. Please call back 19. Mapiti. Wanji. Madam Narais. Oli otya? Jendi. Oli otya? Ndi mwana gwe. Ki business etambula etyo? Business mwana eri bwetyo. Bakasitoma olumu tebalabika, nabulusi lwe bazze ne bajjayo batini. Eri awo bwetyo tetambula bulungi. Ye kiki ng'oli modi? Mwana gwe, I think I miss my man. Kale wulira. Banayi mama Pretty onyiiza. Twatula wano ne twogera lwaki tosalawo? Wano nagenda ne nkowolera ssente zange otandike business naye kati wulira by'olimu. Mwana nze saagala muntu atasalawo. Banange mwana wange bukakuzukusiza tonagenda ku ssomero. Mama Pretty. Wanji. Anti dduuka. Akasente ng'akaluddeyo ate nga nakugamba nali n'akatandika akaduuka kange. Anti dduuka nsaba kunsonyiwa obutaleeta kasente ko mangu. Naye nange embeera ennaku zino yali yankwatamu nga kasente kambula. Naye nsaba kungumiikirizaamu ekawungeezi ngenda kakuleetera. Mukwano tuve mukulera engalo ensika tyakatubagano olwalina sika zawe atakola odolyawa. Mukwano tuve mukulera engalo ensika tyakatubagano olwalina sika zawe atakola odolyawa. Mwefuma bagaga nti ne bakusanga mukubo takutwala. Alo mama. Oli otya munnange? Bulungi. Oli otya eyo mama? Yendi. Kaakati waliwo ensonga mbadde nkwagala funa obudde ojjeko eno. Nkya bw'oba ofunye akadde fubanga bw'osobola. Ojje nina ensonga ze njagala okubuuliramu ku nsonga nno nkulu. Kale nja kuyitayo mama. Kankulinde. Kuli kyati leero kikinga okomyewo mangu. Mami bangu obye school fees atunate otandika ebibuuzo. Banange mama Pretty
Watu sedda? Natu sedda mnange. Bede njagala kulaba ku TV naye ekyanze. Ng'oli otya? Munnange bwendi. Ngera wobimanyi omuyala takowa kusinda. Ate munnange muwala wange bamugobye fiizi. Ate ng'ekisinga okuba ekyennaku nti ku mulundi guno bagenda mu bigezo. Baagala nga bonna abaana bamazeyo atamazeyo tagenda kukola bigezo. Nabye somadde nsaba ku mulundi guno bambi ntaase. Ofuniddeyo omwana wange muweereyo kafiizi akola ebigezo lwakiri. Mama Pretty, nze obuzibu bw'olina tosalawo. Ate omuntu atasalawo annumiza ddala omuto twatuula ne twogera. Ne nkunnyonnyola ne nkugamba tuyige tukole bwe tuti ne bwe tuti. Omusajja ki omwesibako? Ky'oba omanya ku mulundi guno nasazeewo. Ekyamazima nasazeewo omusajja namwesonyiye. Olaba ejjo nabadde nawo nazaala wange. Ne mugamba nziba naye mutabani wo. Mutadde. Awo kati awo ntandise okukolagana naawe. Kane nze saagala muntu atasalawo. Kati awo ngenda funa ne kyenkuyiyiza. Amiina. Ngenda funa kyenkuyiyiza naye olwaggulo. Tewali buzibu. Ngenda funayo kyenkukolera. Wanji. Anti nzize. Mama Pretty. Sente nkafunye. Na Mama Pretty akasente ka kibiina. Nkitegeera. Mama Pretty akasente. Nkukomekereza. Neyanzanya mukwano. Ebale kumbeerawo. Kale naye Mama Pretty saagala kuwa akasente kanene atodde mu bintu byo. Kasente ka kibiina. Kyamazima nasazeewo nkitegeera. Nasazeewo omusajja namusonyiwa. Kale musule bulungi. Kale mukwano namwe musule bulungi. Si muwala mulenzi. Si. Abawala tebavuga ggaali. Saye dad. Wanji. Ekiro wanaabye. Nanaabye. Kasa. Lwaki ogira amazzi Pretty? Ne Pretty yoza ebintu ebyo bitukule bulungi. Luli wabyoza ne bisigalako amasavu. Owulidde? Mami. Nkyandagala kuddayo ku ssomero kubanga tunatera okukola ebibuuzo. Ate weeraliikirira enkya ogenda kuddayo ku ssomero. Daddy we yampeereza ssente. Kaakati oli eri mwasomayo ki? Soma ku pollination. Pollination? What is pollination? Pollination is the... Pollination is the... Bwe kikulema enkya tewali break. Promise. Anchimanyi. Bwe nkikugamba enkya togenda twala break. Anchimanyi. Kingambe nanti kyemyezi. Pollination is the transfer of pollen grains from the anther to the stigma. Okay, good. Oli kyankalanyiza. Neba buli kimu kitaddewo. Olowooza tunaabeera wano eno okugenda mu kitutuwa tunaabeera mu kulowooza buli kimu. Tetumaliriza ekyo ddako bannange. Olimba naawe. Mama Joli. Akakuba. Akakuba. Webale kwetikka. Kale mama. Nga nsanyusa okulaba. Kale mama. Eradde nnyo. Eradde mama. Wasiiba otya? Bulungi mama. Siba otya mama. Yettule. Akabuliriro. Mama nga gye tuli.
Ate obuzibu ki omutwe gwabadde ki? Anagudde mbatemu. Ampisiza si bulungi naye nja kuwona. Ng'olabye. Nja kuba bulungi. Kale katusabe. Ensonga eyakuyisizza mukyala we yabadde wano eggulo. Naŋŋamba wayiga emize emibi. Wayiga omuze gw'obwenzi. Wabasuula mu nnyumba. Tobawa buyambi. Omwana babanja school fees. Naye lwaki mwana wange onswaza bw'otyo? Kyamagero lwaki onswaza bw'otyo? Gwe gwebuliza mu ddiini. Tewandenswazizza bw'otyo. N'atuuka n'okuŋŋamba nti Nalweyiso mukwano gwoba yamuyamba n'amuwa ku kyokulya n'amuwa ku buyambi. Tewandenswazizza bw'otyo. Mama ekyamazima ewakawo mbadde siriwo kumala akabanga. Mama omanyi bulungi bwenjagala amaka gange, mukyala wange n'omwana wange. Mama otukulizza mu ddiini. Mama otukuzizza n'empisa. Ne sisobola keera ku makya n'enkola bwenzi. Sisobola keera ku makya mama n'enkola bwenzi. Nakomawo ewaka mukyala wange n'atuukira mu kuyomba, yasanga obupiira mu ngoye zange. Nengezaako omunnyonnyola n'agaana. Mama olw'okuba nti mukyala wange muwa ekitiibwa nakwata ekkubo n'enva ewaka. Neŋŋenda ewa mukwano gwange n'ansuza naye ate n'atuuka ekiseera naye n'akola ki? N'ankoowa. Mu mbeera eyo wakati maama mu kunoonya w'ensula nzira eno nzira eri kwe kugwa mbatemu. Ne bankuba n'eggaali yange ne bagitwala. Okiwulira maama? Naye nga saabasuulirira obuyambi mbadde mbuwa mukwano gwe oyo gwe bayita Nalweyiso. Nga yabutwalayo kwempa school fees kubanga saagala kulaba amaka gange nga babonaabona tebalina kyakulya. Omwana wange tasoma. Naye ate maama Nalweyiso embeera gye yeeyisaamu ennaku zino ensobedde. Yaŋŋambye amanyi omuntu atabula amaka gange. Era n'aŋŋamba gye nfuna olunaku ngende mu nsuleyo amuŋŋambe. Naye nga maama sisobola kgenda kusula wa Nalweyiso aŋŋambe muntu atabula amaka gange. Okiwulira maama? Nsobeddwa. Naye maama nsobeddwa. Kyamagero. Manje maama. Nfumbye emyaka 4. Tojja kulemwa maka. Kuba wakati wammwe mwembi bwe munnyinyonnyodde. Nze ndabye nga waliwo abatabula. Naye tojja kulemwa maka. Nawe obujulizi musumba yakyogerako ng'asaaga naye watu ensobi yadduka yanvaako. Mukama yeebazibwe. Waliwo abawala bano wano n'abalenzi naye ng'ekikulemeseza okufumbirwa obusobyosobyo obwo. Mukama yeebazibwe nga buli awo bwakwesibako ng'oli abeera naawe nedakika tonaaliyalizinga nti olina obusobyosobyo obwo. So bwe mmaa kusabira essaala eno yeetikkire eddala ogende nayo ebeeko kyekuwonya mu linnya lya Yesu. Gambako nti amiina. Kubira Katonda engalo ez'amaanyi. Nsabirayo n'abantu nga mwenkyukakyuka yammwe egenda kuba nzibu mpozi nga Mukama akuggyeewaawo n'akuleetera omuntu asobola okukutwala mu kikomera. Mukama akuwa omusajja asobola okupangisa ekikomera
obeereeyo ye empisa zo azisobola naye gwe abantu tebasobola mpisa zo. Kakati Madamu Naloyiso mbadde nzikiriza okujja okusula owuwo olwaleero. Oli serious? Ombuulira omusajja atabula amaka gange. Kale. Just because you love him. Musumba enjiri leero gyabuulidde ebadde nnungi. Kituufu enjiri ya Musumba ebadde nnungi leero ne mu byabuulidde waliyo bambi ekinkutteko. Bambi Mama Pretty ne bba baayawukana naye ng'abaawudde ali wakati waabwe mukwano gwabwe oyo Nalweyiso. Naye nsaba gwe nga bodi defense w'ekitundu kino bambi mubatuuze ne chairman mulabe kiki mukatereze embeera bambi amaka gabwe gadde okuba gaali maka malungi. Okay, nja kuyitira ewa chairman mulabe twogere tulabe nga tubatuuza tumanye obuzibu bwavaawa. Otherwise ogamba otya? Bannange sigamba. Omuntu agamba ki? Omuntu omulamu Mukama akyamukuumye. Alikiriya. Madamu Nalweyiso. Chama geno. Ingia. Mbona? Chama. Oloddeyo nnyo. Wangambye essaawa emmozi zino mu kitundu katugenda mubbi. Madamu Nalweyiso badde nkyasaavinga bakasitoma bange. Naye oli otya? Ndi bulungi. Obulamu? Bulamu bulungi. Kutegekereyo okazi ono abeeko nkuwe gwokya okanyogoga. Nedda tofaayo Madamu Nalweyiso. Kale naye kankufunireko okugw'okunywa. Anzije kati emula kufunira amazzi. Anenga oluddeyo nze ntuse ne ngamba oba n'okujja togenda akujja. Naye singa byonna kyamagero ekikumpisiza. Mapiti byakola tobiraba. Bane Mama Pretty mwezi. Mama Pretty mwezi kusalye simanyi. Mubuulire ensonga nakiri ekisajja ekyedduuka ekyamukolera bizinesi. Negwe tobiraba. Naye kyamagero nze simanyi by'oliko. Wabula kansoke nzizeewo kowaneeno. Madamu Nalweyiso sooka olekera okuzzaawo. Ate kiki? Fuzza amazzi go. Yanzizako g'obozzaayo. Njagalako ka fresh akawewo akaseeneekere. Kale ky'oyagala. Naye nga kyamagero bannaye wenkunnyonnyodde. Ofa kino omukazi. Omukazi mwezi simanyi na kikyafa. Banange simanyi oba ekisajja ky'edduuka kyamuwa biki nange kisiteke. Ebyo bya kodomu simanyi aba yatula wansi n'abirowooza katya n'abipanga n'amanya nti no wanaabikulaga ogenda naawe okutya akugobe bulungi mu maka asigale n'omusajja we banyumirwe. Oyo yamukoledde bizinesi ate birabika baava nadda.
nga kuva dda beeyagala nga yakipulaninga n'amanya nti no wanakireeta bwati ogenda ava wasigaza omusajja we banyomere wabula kyamagero kyoliko mama Pretty mwezi simanyi obwo mwezi abutwalawo kati buli obudde ajumirwa ajoganga bw'ayagala abeera nga kirira ekisajja kye kyamukolera bizinensi batiba badde no badde eri bukyoba omanya mama Pretty mwezi Daddy! Ndowooza olaba bulijjo atabula amaka gamu. Tata Pretty nsaba kunsonyiwa mwami. Nsaba kunsonyiwa mwami wange byonna ebadde bigenda amaaso mbadde sibitegeera nsaba kunsonyiwa mukwano. Tata Pretty nsaba kunsonyiwa. Nsaba munnange munsonyiwe. Embeera gye nayitamu emabega yandeetera omutima omubi n'obujja. Nange neegombanga okuba n'amaka amalungi agajjudde essanyu. Naye saasobola gafuna olw'embeera omwami wange gye yampisaamu. Kyandeetera okukyawa abasajja bonna era nga ne wendaba amaka agateredde ngafunako obujja. Mama Pretty ne Mr. Kyamagero nsaba munnange munsonyiwe nnyo olw'okumenyaamenya amaka agamu. Era nsaba ne mikwano gyange na buli omu gwe kikosezza ansonyiwe. Eki? Nalaiso yatidde mu nju. Oh, mwana gwe Nalaiso. Kale nakugambanga. Ekiraba mukama. Owe. Nalaiso. Owe. Nange nakubuuliriranga kugamba Nalaiso kaleweze mutima tusaba olokoke nakati laba byokoze
nga n'abakyala waabannyonnyodde ekyamazima kyetwalyetaaze kuddamu kufiirwa mutuuze munnaffe ku kyalo kuno. Tutambulire wamu. Bw'oba olina ekizibu kyonna kisheyalingeekokko at least n'omuntu yenna, oba mujje mututuukirire otunnyonnyole, otujja n'otunnyonnyola n'otubuulira ekizibu kyo, oba oliawo owewukako ne tulema kuddamu kufuna mbeera nga Nalweyiso gyakoze eki gyayiseemu. Tuko pamoja, tuli ffenna. So n'olw'ensonga eyo tutambulire wamu. Yeah. Singa muganda wange ekyakulina, singa kale ekyakulaba. Nali nnyo byondeseewo. Ogenze. Mukama taata, ngongera dda taata.